byenna kubisekewa newankubadde nga ate omuntu talina kusekerera nnyo omuntu ali mu nnaku naye n'olumu bikwewunyisa pasita abugingo apondoose asabye aba endigaze ogenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo zimusabira anti looya male mabirizi amukubye mu mbuga z'amateeka bugingo agamba nti byonna ebigenda mu maaso bimalamu amaanyi newankubadde ng'ate mugumu nti saala ze bagenda mu maaso n'okuba nti bamusabira zigenda kuba nti zimusumulula jjukira ensonga ziva ku ki kwanjulwa mukyala mulala ng'ate olredi pasita bugingo yafumbirwa dda musajja mu mukyala mukulu amanyikiddwa nga teddy bugingo embaga yakolebwa na buli kimu kyagenda mu maaso bugingo yagenda ku poliisi neyeegaana omukyalo n'agamba nti akyala ye owe waabwe just kukyala bukyazi naye nga ebyokwanjulwa tebiriiyo nti yayitibwa ku mukolo ng'omugenyi kwe kugendayo makula byamusobera newankubadde ne bugingo bikyagenda mu maaso n'okuba nti bimusobera mu mawulire amala ge tugenda okuba nti kutuusaako ye mukyala mukulu amanyikiddwa nga Chosen Beck avuddeyo n'awaana omwami we amanyikiddwa nga dictator Amil n'amugamba nze sifunangako omusajja bw'ati asifunangako omusajja afaayo bw'ati era sifunangako musajja wa kitiibwa musajja awaga musajja omulungi asobole okuba nti amwenyumirizaamu nga dictator Amil ajjukira abadde amwagalizibwa amazaalibwa amalungi dictator Amil ono mutabanyi wa Bobi Wine yali mu Firebase Army musajja ali simple fashion star nebisigaddewo oyagala okumanya kubikwata gana ku musajja mukulu amanyikiddwa nga Chosen Beck nga ye kumukyala musajja mukulu amanyikiddwa nga dictator Amil nga ono Amil musajja musiraamu nga ye boyfriend wa Chosen Beck tulokalinente nsobola okuba nti tubikutuusaako anti bampita ntambiki so Rich Boy Maxudi Jr made in Uganda tukwaniriza ku mukutu gwa fiyo omuganzi Uganda mu Kamoli ngenda kusaba ogende mu maaso n'okuba nti osubscribing nga bwenda kugambya amanyi n'eddoboozi wa mutantambiki so weebale nnyo weebalire ddala gwatavaawo n'ogamba nina okutambula kati obulako kimu kyakusubscribing nga tusobola okuba nti tutambula ffenna olunaku lwaleero nzikiriza nsobole okuba nti nkutuusaako amawulire nga bwe galina okuba nti gatambula ye musajja mukulu amanyikiddwa nga pasita bugingo mpolampola pasita bugingo bwe yagenze mu maaso n'okuba nti apondooka mpolampola jjukira bugingo recently yagenda mu maaso n'okuba nti atwalibwa mu mbuga z'amateeka omusajja amanyikiddwa nga lawyer oba kanso male mabirizi mpolampola ng'amulanga omusango gw'ogenda mu maaso n'okuba nti awasa n'okutyoboola ekitiibwa ky'obufumbo mu Uganda jjukira omusajja ono yagenda mu maaso n'okufuna omukyala omulala ng'omukyala ono yali mu kibiina kya bebekulu ekimanyikiddwa nga Gagamel Entertainment omusajja omukyala ono yagenda mu maaso n'okuba nti asoma amawulire ne bagenda mu maaso n'okuba nti beetega n'amwetega mpolampola pasita bugingo amiitinga Susan Makula wali ku 90.4 Dembe FM gyeyagenda ng'okuba nti akolera nga tonaba kugenda ku batvare era nga omukyala ono yagendanga mu maaso bwe yagendanga mu maaso n'okumitinga presenter eyali aliko ebiseera ebyewamanyi amanyikiddwa nga DJ Jacob omutuuze ku programu yaabwe emanyikiddwa nga African Corner Makula yagendanga ku Dembe FM okutwalayo ennyimba n'okujukiza DJ Jacob omutuuze okusabula ennyimba era nga bebekulu ebiseera ebisinga ye yamutumanga emirimu emitongole kwogata Angel Ssemwanga ne Sultani Ssemwanga nga waliwo omukyala amanyikiddwa nga Golden Sawyer Nassanga bwe batyo bwe batambulanga era nga Susan Makula yasobola okuba nti avaawo n'asoma amawulire yatandika okunoonya omusajja ono okumusaba omulimu era nga omukyala basooka ne bamutwala jjukira nti Makula yali asabira ewa bugingo nti ebiseera ebyo pasita bugingo yali omupasita omupya abavubuka gwe basinga okuba nti betanira bugingo yagenda mu maaso n'okuba nti awa Makula obuvunanyizibwa mu kyakya era nga Makula bwe yasoma amawulire yagenda mu maaso n'okuteekamu application okusobola okuba nti afuna omulimu ku social media bugingo yagenda mu maaso n'okuba nti oba oli amulaba n'okuba nti amuwa omulimu newankubadde ng'ate mu kusooka
Ne wankubadde nga te mukusoka tebyali bya love nga bibiri kati bujingo yagenda mu maso nokwetegereza omula kwe kutandika okumanti amusaba okumufumbirwa eranga bujingo yasobola okumanti atengula Susan Makula bwe yabumuwa emilioni bibiri okugenda maso nokwanti a shopping abuniko bomunda yasobola okumanti amutwala mu supermarket ezenjawulo okumanti akola shopping nokumulaga nti oboli yao ye mukyala asinga jukira ebiseere byo Makula yali amaze dda okuzaala mu bavubuka b'endongo jukira ebiseera by'endongo nti baali bapakuka nnyo omusajja n'agenda mu maaso n'okumutimba eggwako era kwe kumuzaalamu omwana gw'alina omukulu n'amusuulawo mpola mpola Susan ati asobola kugenda mu maaso nakuba nti aganda yagenda mu maaso n'okuba nti akkiriza offer ey'okwagala Pastor Bujingo era byatandika mpola mpola paka wetwogerera it is now history bano ababiri bali butoola nga enjogera y'ennaku zino obwegamba newankubadde nga bagenda mu maaso nukumanti babifula ofisho mchara amanyikidwa nga Teddy Bujingo yakena mumasu nukumanti akube meza echale tina umusajia Bujingo gina masu nukumanti atabuka kucha wa familia ye okuli abana na abana bivage na mumasu nukumanti bagula doiting umusajia nukumanti kumanti alinye ya sobra kumanti abe walida dara nukumasura e balchi uchata nukumanti chileta abanadini enyike kumitima kogata ne familia ngayo nga babaka amanti ne wankubadenga te Pastor Bujingo yachawa gana na omukazi yali genze mu maso na kumanti achawa bana beyeza alira Pastor yabaddamu nga abajuinga nti abana bali kuludda lwa mama wawe atenga mama wawe sawa zino teyesigika mpola mpola sono olwecho Chineono chali chichamu kumanti abasembeza ero mwana weyagena mumasu nukumanti graduatinga mu November dea omusajja ono Bujingo tiyasobola kumanti alinya kumukolo gw'omwana ono binono tebyamumalira Bujingo yagena mumasu nukumanti ayanjula musajja ayanjulwa mukyala mukulu amanyikidwa nga Susan Makula ewaabwe eranga omukwanjula kuno kwaleta ensasage yama eranga Bujingo yasobola okumanti afuna media team okuli kuku wa zabanga ne musajja mukulu the big mouth talker Mr. Kwagamaya eranga yagwa mu kalulu ka Lubaga South omusajja ono gwenjogera ko bamuyita honorable Katoru bwama yagwa nga nupe mazo kubanti emkuba enkona yagenda mu maaso n'okubanti oboli yao batteninga omukolo gwa Bujingo era bebali kusetulite force y'okubanti emudefendinga wanono bamala okulya emmere ne batuula ne batandika kulenga strategy bagenda okubigena nga balowooza bya media yoka Katoru wama yavuma buli eyali ayogera ku Bujingo newankubadde nga tine Frank Gashube agenda mu maaso n'okumanti supportinga Bujingo bino byonna babikola nga lawyer Male Mabirizi abatunuulidde era nga abataddeko eriiso ejoje nga bwe bagamba nti bigambo tebidia wamanyi ya soro kumanti ntimanyi italia bigambo na vyo tebizi kiza muliro Male Mabirizi ya tunulira Bujingo na musekerira kwe kusala okumanti kwata fairo yomu sango na kufairinga burunji Bujingo okutyobola obufumbo kogata mchara we manyiki duanga Teddy Bujingo na mutyobola na mtusako na musulao na sulao na njizibawe ya musango gono gwage na mumanyi maso nokumanti gutu alibwa mukoti lawyer Male Mabirizi yomu kubaloya abajukirwa ko banantas aga yakwata yakwata kabako wabugana na mutwala mu mboga za mateka kusonga zo busulunga gamanti etaka lilie mbu etaka lya babuganda yo nalilie Male Mabirizi lo yachegena maso nokumanti awakanya eranga bini ebintu byagenda mu maso nokumanti bitulibwa mu yeroya yomoyo yagenda mu maso nokutwala university ya Makerere mu court of law nge mugamanti Bobby Wine oboli yao ebiwandiko bali babyetaaga eranga Makerere yasobola okumanti wangula muguno omusango musajjo nayiribwe sente pitirivu jukira omusango guno ogwamakula gulimu efamily eranga kitebeza okumanti musajja mukulu amanyikidwa nga Bujingo yagenda mu maaso n'okumanti yewala omukyala yali amusaba divorce naye nga
Bojingo agenda mu maaso n'okuba nti ye wala omukyala n'okumusaba divorce. Jjukira nti bw'osaba divorce anogisayiningako omukyala akwata 50% ebimu ku by'obugagga byo n'agenda mu maaso n'okuba nti abyedisa. Ate okwo ku byesigaza 50% olina okuwaako abaana be okubeera ku safe side. So ogenda okumaliriza ng'obaoliawo gwe ebyobugagga byolina olina 20%. Jjukira Bojingo ayina omukyala mupya, ayina okuba nti azaala abaana abapya, bino byonna abitunulide. Ati okufuna divorce kubanga omukyala ebyobugagga byonna ayinza okuba nti abitwala. Bino yadde nga biri bityo, Bojingo olunaku lwaleero asazeewo okupondoka n'agamba endigaze nti genda mu maaso, nti mugende mu maaso n'okunsabira kubanga looya ono agenda mu maaso n'okuba nti anteeka mu kkooti omukambwe ddala era nga nange simanyi oba naamuwangula. Byebyo ebifa ewa Bojingo nsobole okuba nti nzikiriza nkusaze eddiro nkutwale ewa Chosen Beke. Chosen Beke munnamasaka omukutu guli gumu gwa Uganda mukamoli. Ngenda kusaba buladi wangenda mu maaso n'okuba nti osubscribe nga tusobole okuba nti tutambula ffenna amannya n'eddoboozi nga bwe nagambye bampita ntambi Jimson Amalundi Kibweya Maxudi Junior Made in Uganda. Weebale okuba nti otambula naffe, weebale okuba nti otwagala katusobole okuba nti tukutwala mu mukwano omupya. Bagamba nti ebiseera bingi abayimbi abakyala tebasobola kugenda mu maaso na kuba nti baagala, era ng'ennaku zino baserebrity b'omu nsi yonna babakazaako erinnya ery'obwamalaaya. Si bwe guli, tekiri nti ndina ssente nnyingi n'okwagala okungi, wabula kuli okwo omutima gwo okusalawo. Omukyala amanyikiddwa nga Chosen Beke ng'amanejingibwa omusajja amanyikiddwa nga Ron Market yingi agenze mu maaso n'okuba nti anaaza n'okumeta boyfriend niwe amanyikiddwa nga dictator Amer omukwano ogw'ettabu. Chosen Beke y'omu ku bakyala abaali ku ffeemu abasobola okuba nti bayaka newankubadde nga mu kwaka kwabwe basobola okuba nti basse tolinga bonna abato ku bato basobola okuba nti beekwata ne beesima era nga mu kwesima bagenda mu maaso n'okuba nti beewasa. Chosen Beke atandise bw'ati, olunaku lwaleero ndi musanyufu nti owezezza omwaka omulala newankubadde nga ate olunaku luno amakulu nnyo erejende natula ngaawo nenfukamira nensaba Mukama Katonda asobole okumpa omukyala omwami obolyawo gwengenda mu maaso n'okuba nti nenyumirizamu, era nga omwami gwe nasaba nga gwe nalootangako mu birooto byange ndabira ddala yegwe. Weebale kuleeta ssanyu mu mutima gwange okwagala n'okundaga nti ndi very important mu nsi muno, nja kugenda mu maaso n'okuba nti nkwagala taata w'abaana. Nze kyemmanyi nti oli musajja w'amaanyi, oli musajja wa kiwago ate omusajja ow'ebirooto, newankubadde ng'ate nange ndi mukyala ow'ebirooto sijjagenda mu maaso nakubaliga, njagendanga mu maaso n'okuba nti nkumira omukwano Ameri wange. Gw'ensonga lwaki nakakana n'entuula, era gw'ensonga lwaki mpitibwa Chosen Beke today. Wagendanga mu maaso n'okuba nti owaayo obulamu bwo n'okusacrifice nga temu y'okupushinga nga brandi yange, era nga wagendanga mu maaso n'okuba nti obaoliawo onjagalizanga ebisinga. Omutima gw'olina ogwa zaabu gwe gwagenda mu maaso n'okuba nti gutengula ememe yange. Tezaali ssente z'obadde amanyego, wabula okwo okwagala kwe wagenda mu maaso n'okuba nti ondaga kwe gwagenda mu maaso n'okuba nti kuntengula ememe. Bangi abaayogeranga nti obaoliawo nkwagalako ffeemu tosobola nakunzaalamu mwana, naye ng'ate tugenda mu maaso n'okuba nti tuzaala abaana ffenna. Ogenda mu maaso n'okuba nti osipruvinga nti buli kaseera nze mukyala asinga Ameri wange nkwagala, era nga ky'obamanya bingi byengenda okuba nti tukola ffenna nga tuli babiri. Genda mu maaso n'okubeera omusajja omulungi, era genda mu maaso n'okuba nti twekuma. Omuvubuka dictate Amer atamumanyi yebba wa Chosen Beke, era ng'omuvubuka ono yali blogger ebiseera ebisinga bwe yali nga ali mu magye ga Bobi Wine aga online agamanyikiddwa nga Firebase Amer. Dictate Amer yagenda mu maaso n'okuba nti akyaka mu bablogga be Uganda okutandika mu mwaka gwa 2014 2015 2016 2017 afukira ddala w'ettabu, era nga yagendanga mu maaso n'okuba nti ayolesa omutindo ku intaneti n'okufuna traffic atagambika ku Facebook. Dictate Amer yasobola okuba nti yeetega n'okuba nti aiprovinga mu ze bayita blogging skills kwe kufuna omukyala amanyikiddwa nga Chosen Beke, yali yeetaaga services ze mpolampola. Banono bagenda mu maaso n'okuba nti beefuna, era nga Chosen Beke yagenda mu maaso n'okuba nti atrustinga dictate
Facebook avenue ne social media accounts ze mpola mpola omusajja ono omuvubuka ono yagenda maso lukuba nti emirimu akikola bulungi eranga yali mwetowaze chosen beki kwe kusala okuba nti omuvubuka ono amwesigaliza because yali asomaze okuba nti ambalamu zabu omu ku Bobi Wine abavubuka basinga okwenyumirizamu abaali mu Firebase Army ye muvubuka dictate army yagenda maso n'okuba nti yeetega n'okuba nti ateekawo embeera okwagalibwa star nga he was nobody but dictate army ebiseera ebisinga amavubuka ono akola mulimo alina a fashion star still ngovude kuba blogger omuvubuka ono atunda ngoye atunda bikumba era ng'omuvubuka ono alina amaduuka mu Kawempe alina amaduuka mu kibuga Kampala alina amaduuka mu bibuga okwetoola eggwanga lya Uganda ngamba happy birthday muganda wange amanyikiddwa nga dictator Amel big up on yourself my brother genda mu maaso n'okuba nti weekuma mukama akumpeera omukisa nkwagala nnyo muganda wange big up.